tukwaniriza mu program ekiwummulo kya mukama waffe The Salt and Light Status okubaamu omunnyo ogwensa n'omusumba Sebina Kagwa ne Peter Kigula wano ku 96.6 Spirit FM. Chigambo bufumbo tuchaule kumaka kwanonyo kuyiga mangada tabera muchungwa osoka kubera bumu nerinya gwe mutoka wuru ngulyoko gule kibanja nosamu akayumba mugwa era nokola namanyi munnango kukajuze ebintu ngulyoko yoyo mukyala atule magago muva moti olinyisa klasi notula mu yabafumbo banno bakuyita musajja semaka era mufumbo. Ebintu ebyo byolina mu nju yo si bwe bufumbo mwene munno ugolina kamwe mukola obufumbo. Kigambo bufumbo kiva mu kigambo kufumba tekubaako kya munno kuba kufumba bufumbi. Omuliro gupimenga n'ebirungo by'ossaamu tossaamu akajanja n'okutinkisa ebitasaanye. Bw'okwata ababiri n'obazingira mu terimu mwattu ossaamu tuzzi n'akatungulu akatono ennyo. Katugambe muwogo n'omuteekako ku bijanjaalo naawe akatogo kamanyi biba byawufu mu ngeri yaabyo ng'ojja obeera maalidaadi ate n'ojja owasa omukyafu mwattu oli wa bbulaaka abanno b'owasa omumyufu bw'onyumirwa okusaaga ng'ate ye munno omukaabi obalibwa mu bawanvu ate ggwe n'owasa omufuupi onyumirwa okutuula eka ye munno okubungeeta oyo avaane ku safaali ate n'atambula buneekyalo bwe oyagala okuwa abantu ate munnakugaana. Ebyo bye biviirako ennyumba ennyingi ez'abafumbo. Nebizaala okunyolwa n'okwetamwa mu bufumbo abasooka mu masanyu ate ne mweyasa obupapajjo. Omukyala anaafuba n'amaanya wangisa empisa yabba n'omwami n'abakakibo kamukube nti kabanzi ne musomba abeewamu kutawulula emitawaana muddeemu amagezi nti mwe mwayita mu kusiimagana. N'akakodyo nkabawadde muyiga okugumiikiriza mubikwate mpola mpola bibeerayo mu bafumbo. Ng'omukyala muyombi wakonya okole ku byagamba wanga omwami wakuba paalo nomulinda amale kutumbiira ezo ssente teziba ekyanza mwattu ssente si bufumbo. Munno omusiime wakusinga ate omuyambe wagwa omukyala akaba ebijanjaalo obakonya ojje mu kawukubi omwami nga gw'ekibajjo nswaza okuba ekiwuta munno omubiite ngazza bwegula obukanga. Bwe mubikola ebyo bwe mutyo bannange musaaliza akalina bwe munadda mu kwekuba nga n'abaana mubanyiyeeka n'abagenyi nga badduka tewali ajja etali mirembe. Bw'obeera omulamu obeera mwattu mu ssomero n'obufumbo kiraasi lumu esangwa ku ssomero. Buli mbeera etomeza ebeera topiki nnamba ne bw'ebeera ekaluba mwattu teekayo omwoyo. Buli lwekoma weebeera lesoni ndala teweekyanganga ddala kubanga oba obulamu Katonda musomesa mulungi ate era yamanyi okumakinga. Oyiga abakuwa diguli genda naawe ogunjula abalala ababikwa abafa babungeeta era abangi baatamwadde ensi. Bwinaawe wakomye wa saayansi ow'obufumbo
munsabire ntere nzire n'emboozi erimu okuzimba. Mukama yeebazibwe. Amina so. Tukomyewo nate ku Speed FM 96.6 mu programu yaffe ebeerawo buli Mande na buli Lwakusatu essaawa eziti. Era mukulu Kigula namusakulize nga bulijjo. Abalungi abatuuliza tubalamusiza nnyo mu linnya lya Mukama Yesu. Twakwebaza Mukama abakeeseza n'enkwega ezikyatukulira enduulu. Mwasize mutya eyo mwebale gye mutuusaako engalo wamu n'okusoomoza okumukamu. Tubaze okusaako tugawane Mukama by'ateese ku mitima gyaffe. Tugagawale mu kumanya ebigambo by'obwakabaka bwa Katonda twewagale. Naawe oba olina gw'oza okusaako kikole mu ddakiika 2-3 tujja kuba nga tutandise tusooke tubabuuzeko tubatumireko mu linnya lya Mukama waffe. Sebo nkakomezaawe. Neyanziza syo. Akati akayimba ke kawa abantu ebbanga ery'okuzuukuka n'okwetereza n'okubira ku bannaabwe amasimu gaapo eyo yonna okulamukisa kwaffe kujuliriza kuwujuliriza. Bwentyo nange njagadde okulamusa bonna abagolokose nga bagenderedde okuba ku puroguramu eno n'abo abaguddeko engwe tubaagaliza omukisa abalala gwe bafunye nga bagiguddeko. Katonda yakuseetinze siffe era bw'oba omugezi wuliriza era bw'onoomaliriza neziwera dakiika 15-20 walaba tebikukolera ovaawo emmeme katale kyosiima kyogula. Twagala okwebaza Katonda atuwaniridde mu mulembe guno omubi gujjudde ebizibu eby'abantu n'endwadde ezitambula nga COVID-19. Tumazeeko emirembe n'okwetaaya kwaffe. Naye Bayibuli nga bw'egamba nti buli kimu twebazenga Mukama. Na kino tukyebaliza Katonda nti mulimu eby'okuyigiramu bingi. Kabeera akaseera ak'okwekebera, ak'okwetereza, okwezza obujja n'okwetegekera embeera empya egenda okuddirira. Kuba kino bwe kinaggwa ensi tejja kuddayo kuba kyekimu. Ebintu bye twali tukola tebijja kuba kyekimu. Kati kiseera kya kukkakkana wansi n'oyawula eby'omuwendo ku bitali bya muwendo. Nasanyusa okulaba nga abantu batandise n'okujjawo okugabula emmere mu kufiirwa. Ndowooza ekyo kibadde kirudde nga kitumenyera bwereere. N'omufiiriddwa tinemusooka mukola budget za kugabula mmere. Abamu emmere bazanyiramu nanzanyire sibajja nga bayala naye nagwo gwafuuka mudido. Kaakati ekyo kekigenze nze nsaba kireme kudda. Tukitegedde nti abantu basobola okuziika ng'edda bwe baaziikanga nga tebalidde emmere era tebagenda nga bakukkuluma. N'ekyo kigende n'ebintu ebirala bingi kaneme kwetumiikiriza n'ebingi nze nga nsomu byenda byeki n'ebyo njawudde ebigasa n'ebitakola ki n'ebitagasa nkyayawula. Naawe nkusabira okolewa otyo. Newankubadde nga tutambulira mu kiwonvu eky'ekisiikiriza eky'olumbe tetujja kutya kabi konna kubanga Mukama Katonda waffe ng'abakkiriza ali naffe era ajja tuyisaamu. Okufa si kikyali kibonerezo naye y'engeri yokka gye tuyinza okutuuka ewa Katonda. Ekisiikiriza eky'olumbe kitwetoolodde mu mmotoka ne bw'oba ali ku mmere ng'olya ekifi ky'ennyama kiyinza okukutuga. So okufa kwajja era weekuli mu nnyumba kwabuna abantu bonna mu nsi. Naye wakati mu kisiikiriza ekyo oyo atuwangazizza okutujja mu buwere n'atutuusa ku myaka gye tulimu ajja kutumazaako atutuuse w'ayagala. Tube n'okukkiriza okwo bulijjo. Bwe ntyo ntumidde Ssengange Eniya Nalukwago, omwagalwa wange, Maama Anne Makerere, omwami n'omukyala Musisi n'abooluganda abalala bonna gye musaasaanidde mu bugazi bw'ensi. Era ne mbaagaliriza okuwuliriza okulungi. Sabo nkaziza. Sabo nange nkabase. Dakiika 2 nkwegaseeko ntumira abooluganda yonna gye musinzira okuba nga muwuliriza. Basumba bannaffe, bakozi bannaffe Mukama waffe, Musumba Kamyali Empanga, Musumba Kyobe, Musumba Sentongo, David Sentuma, Muganda wange Semanda Obi, n'abasumba balina gye musinzira, Musumba Ofumbi. Baganda baffe bali e Bunaayira,
Peter Dongo, Makalucha, Edera, Madina Nenakatwa, tubatumidde nnyo. Muganda wange butalina ab'ennyumbayo wamu n'abooluganda bali ku bbowa. Katusabe omulungi Katonda tukakkana wansi w'obukulu bwo. Tugulumiza okusinga ebigulumizibwa. Tukuwa ekitiibwa okusinga ebiweebwa ekitiibwa. Tuzze kuweereza si lwakuba tumanyi nnyo n'olw'ekisa kyo. Tusaba obeere mabega w'ekigambo kyo kyolukke maanyi ag'omwoyo omutukuvu. Kitangula obulimba sitaani bwazzaatulimba ate kisimba amazima ge wamali yatambuliremu. Tuwayo abakiwuliriza n'ebyo bye balwana nabyo mu nnyera ya Mukama waffe Yesu. Amiina. Ebyo bye balwana nabyo basobole okubiwangula olw'okuteesa kwa Katonda kwabawa kwatuwa ffenna olunaku luno olwaleero nga bwakola mu nnaku endala. Ku mulundi oguwedde twali twogera ku nsonga eno mu pulogulaamu yaffe eno Ekimuli kya Mukama waffe mu Kkowe, ensonga y'omusana n'omunnyo oba y'omunnyo n'omusana. Leero ennaku z'omwezi ziri 14 omwezi ogw'omusanvu mwaka 2021 twateekebwawo okugasa okukoma ku mulembe gwaffe appointed to impact. Ku mulundi ogwedde twali ku mutwe ogugamba scrutinizing your fruit, okwekaliriza ekibala kyo gwe ng'omuntu, nga famire, nga kampani, ng'ekkanisa y'omu kitundu, ng'eggwanga, ng'omulembe. Ekibala kyo kya ngeri ki? Ku mulundi guno twagala kutunuulira mind the specifics. Mind the specifics. Saayo omwoyo ku birambikiddwa ku bulambulukufu. Saayo omwoyo ku bulambulukufu, ebintu ebirambikiddwa obulungi, specifics. Lwaga nti gendeze esaati saizi 14 nga ya kotoni ate nga njeru, kaakati tokola ekirala. Ebyo byenkuwadde bata specifics. Saati si blouse ya kotoni, si ya nylon, ate enjeru toleeta ya kyenvu. Kati bw'okyamya ekimu ku ebyo oba ogenda kukola ensobi, kyenkulumye si kyogenda okuleeta. Akasirikiro nkaagadde nkavudde wa kigula. Akati tugenda okutunulira olwayo nga kyongerezako we twali ku mulumbi oguwedde. Tuga nti weetegereze, Katonda bw'agamba nti muli balabira ku bibala byabwe, tatunulira ku bungi, tanoonya bungi, tanoonya buwoomi, naye anoonya okulaga nti ekikolo ebintu bino gye bivudde. Ebintu bye tukola either biva mu Katonda oba biva mu Sitaani, oba oyagala oba toyagala. Biyinza okulabika obulungi mu maaso g'abantu, n'ababiri bayinza okuba nga bangi, era gwe nobaga nti bino bivudde wa Katonda, naye Katonda aga nti ebibala ebivudde ewuwe byawukana ku bibala ebivudde ew'omulala. Era bw'oba ng'olya ffene, nga gw'olya ffene, omuti gw'omuggyeko mu ffene ensi, muli balabira ku bibala byabwe. Naffe ebibala bye tubala ebyo bye byoleka wa gye tulya, wa gye tuvudde, enkolo yaffe. Ebintu bye tukola mu nsi muno oba ebitutukako biva mu kuteesa kwa Katonda. Bwe bitava mu kuteesa kwa Katonda biva mu kuteesa kwa Setaani. Bwe bitaba bya musana biba bya kizikiza. Bwe biba tebireeta bulamu bireeta kufa. Bwe bitaba bya butuukirivu bya bubi. Kwe gamba tewaliwo kya wakati awo. Mukama waffe yeebazibwe. Kakati no leero twagala kwongerezaawo bwe twakoma luli. Ebimu bibeera bingi biba byagala okuddamu, naye ngeri gye tubiddamu yeeno nti twongerezaako ate tuddako emabega katono. Naye kye twongerezaako nga Mukama bw'atuyinzisa kinnyonnyola kyavuddeko, kiryoke kiyamba omuntu awuliriza okuyiga, kubanga tetuli mu classroom ya lubaawo na kubuuza bibuuzo twandibyagadde nnyo, naye si bwe kiri. So twaga nti ekintu ekiri mabega w'ekintu kye kintu kyennyini. Ebyo byokola ebyo biva mu kuyitibwa. Katonda yakuyita mu biro, era bw'okola ekyo kye yakuyitira mu biro oba obaze ebibala mu sizoni yo, era ekyo ekibala ky'obaze kikwatagana n'okuteesa kwa Katonda kwe yateesa edda, si ggwe by'oyiiyiza.
osobola okutuukiriza by'oyiyiza naye ekibuuzo kiri nti ani yabikugambye obikole bw'obanga gwe weegambye okubye bwereere era bangi abalijja ku lunaku mukama waffe n'abaga nti bwe baninga nze sibamanyi sifa abaago bange mizimu mu linnyayo abawunya n'abalwadde munaga nti muve wendi ne mbaatulira kwogotera okukyogera ne ndyoka mbaatulira nti muve wendi sibamanyangako temubangako bange temukolangako byange mwakola ebifaanana ebyange mwenyiga mu byange naye nga nze sibalagiranga era sibatumanga kati no leero twagala okugenda kuwala ku nsonga eyo ey'okussaayo omwoyo ku bulambulukufu obanga katonda akutumye obanga ndowooza ndi katonda yakutuma obanga oli ku kituufu ddala ng'oli ku kituufu tandika okunoonyereza n'omutima ogw'amaanyi ogw'amagezi ate obulambulukufu bw'ekituufu ekyo kyoliko njagala onsomere ebyawandiikwa bino ebinaatuyamba okunnyonnyola ebigambo bino mu njiri ya Yokaana essula 15 olunyiri lwa 16 lugenda kuba lukulu mu kugabana kwaffe ebirala tujja kubyogera ole bwe tuzimanyi ebirala tujja kubisoma kubanga bingiko enjiri ya Yokaana essula 15 olunyiri lwa 16 lugamba bwe luti si mmwe mwannonda nze naye nze nabalonda mmwe ne mbateekawo mugende mubalenge ebibala n'ebibala byammwe bibeerengawo kyonna kye munaasabanga kitange mu linnya lyange akibawenga. Awana agambye mu Luzungu, you did not choose me but I chose you and appointed you that you may bear fruit. Si mmwe mwannonda naye nze nabalonda, nze nabassaawo. I appointed you, nakuteekawo obale ebibala. So teweeteekawo, teweeronda ate teweeteekawo. Kakati Samwiri ekisooka essula ya 15 olunyiri olusooka obutuuka ku lwokusatu. Zino njagadde tuzisome, ezitatera kusoma naye katuzisome kubanga zikola omuzinzi ku bye tugenda okwogera. Esigadde tuziwulidde nnyo. Samwiri ekisooka essula ya 15 olunyiriri olusooka okutuuka ku lwokusatu. Ntuuseewo nsoma. Wagamba bwe wati. Awo Samwiri n'agamba Sawulo, Mukama yantuma okufukako amafuta okuba kabaka w'abantu be Isirayiri. Kale nno kankano owulira eddoboozi ly'ebigambo bya Mukama. Bw'ati bw'ayogera Mukama w'eggye nti nekkaanya ebyo Abameriki bye baakola Isirayiri bwe yasimbawo okumuziyiza mu kkubo, bwe yalinnya okuva mu Misiri. Kankano genda okuba Abameriki ozikirize eddala byonna bye balina, so tobasaasira. Naye batte abasajja n'abakazi, omwana omuwere n'ayonka, ente n'endiga, eŋŋamira n'endogoyi. Awo nayogere omaze. Kakati Sawulo bamugambye nti Katonda okubeera kabaka wa Isirayiri abantu be. Kaakano nogolokoka egimu ku biwinja giino kwe kuwolerebbanga ku Bameriki, kubanga ekigambo kino kyali agenda okukola kyali kyasalwawo dda, era ngenda kukutawaanya osome naye gwe gwakolese ku mpewo. Ekitabo ky'Okuva essula 17 olabe sitoola eno weeva. Ekitabo ky'Okuva essula 17 olunyiri olw'omunaana otuuka ku lw'e14. Ntandise. Tandika. Abameriki ne bajja ne balwanyisa Isirayiri mu Refidomu. Musa n'agamba Yoswa nti otulondere abantu ogende olwane n'Abameriki enkya. N'ayimirira ku ntikko y'olusozi
omuggo gwa Katonda nga guli ku mukono gwange. N'akola bw'atyo. Yoswa nga bwe yamulagira Musa n'alwana n'Abameriki. Musa ne Alooni ne Kuuli ne balinnya ku ntikko y'olusozi. Awo olwatuuka Musa bwe yayimusa omukono gwe, Isirayiri n'agoba. Bwe yagussa omukono gwe, Abameriki ne bagoba. Naye emikono gya Musa ne gitendewererwa. Ne batwala ejjinja ne baliteeka wansi we n'alituulako. Alooni ne Kuuli ne bawanirira emikono gye, omu eruuyi n'omu eruuyi. Emikono gye ne ginywera okutuusa enjuba okugwa. Yoswa n'asuula Amaleki n'abantu be n'obwogi bw'ekitala. Mukama n'agamba Musa nti wandiika ekyo mu kitabo okubeera ekijjukizo, okibuulire Yoswa ne mu matu ge, nga ndisangulira ddala okujjukirwa kwa Amaleki wansi w'eggulu. Namugamba nti kino kiteeke mu byawandiikibwa, mu byafaayo, kitereke eyo. Duliba olwo ngenda kusasulira Amaleki olwa kino kyekoze. Kuba bwe baali balumba abaana ba Isirayiri, baalumba abasembye emabega. Jjukira baakasomoka ennyanja emyufu, batambula okwolekera olusozi Sinaayi, bagenda mu kuteesa kwa Katonda. Amaleki awatali nsonga yonna nti Isirayiri yabajooga, yabayiikiriza, n'ebava emabega n'erumba enkambi y'abanafu, abakooye, abawenyera, abalimu endwadde, abato, ne bakuba abo. Katonda n'akitunuulira ekigambo ekyo n'akissa ku mutima nti bano nja kubasasula, kati wano mu lutalo wano yabawangula ne baddayo ewaabwe. Naye n'agamba nti kitereke, nja kusaanyawo Amaleki. Lino ly'eggwanga lyenja okusooka okusaanyizaawo ddala mu nsi lireme kuddayo kubaawo, wadde akasaayi kaabwe n'akamu. N'akitereka. Kaakati zireeta musajja mukulu Sawulo, bamulonze ku ntebe ey'obufuzi. Katonda amuwa assignment kaakano golokoka. Kino kye kimu ku byakuteesaawo, essaawa ey'okuwolerezanga ku Amaleki etuuse. Genda onkolere kino. Mumanye ebyaddira bwe yatuuka eri n'aleeta endiga n'ente ensava ne kabaka Agagi. Baamugambye kusaanyawo. Katonda yamulomogya bulungi abakazi n'abasajja, abayonka n'abawere, ente n'embuzi, endiga, byonna nega endogoyi n'eŋŋamira. Tolekaawo na kimu. Amakulu ekyo kyekyalo ekyali kigenda okuzikirizibwa obutalekaayo katambula kujjako emmese zaako n'ebiyenje n'ebirala. Ezo ze zaali instructions, ze zaali specifics. Katonda yali mulambulukufu. Sawulo yakomawo ng'akoze birala. Kijja kwogera kwangi ng'afunye ekisa okusinga Katonda. Otyo ayinza okusinga Katonda bw'ayagala. Kakati ekyo kyamugaana okubala ebibala Katonda bye yali asuubira, era kyamuviirako okufiirwa obwakabaka. Ate tujja kulaba ne ku muganda waffe Pawulo eyali Sawulo, naye Katonda bw'amulonda okubeera omutume, amulambulira ebintu by'agenda okuyitamu byonna. Ne tunaamuddira edda byonna abimulambululira. Era yayongerangako buli kiseera. Olwo baamutwala e Yerusaalemi ne bamukwata, baali bagenda mukuba mu senkyuliyo, n'ajja n'amutaasa ne yeewozaako ati ekiro. Mukama n'amulabikira n'amugamba nti totya Pawulo, nga bw'oyimiridde bw'otyo olwaleero ku lw'erinnya lyange, bw'onooyimirira mu maaso ga Kayisaali. Nakyo n'akyetegekera. Pawulo yatambulira ku bulambulukufu bw'okuyitibwako, kyeyava abala ebibala n'ebibala bye ne bibeererawo. Mukama waffe atandise n'eyiyiwe tugambe nti si mwe mwannonda, nze nabalonda ne mbateekawo mubale ebibala. Bwe tuba nga tuli mu Katonda, nga tuli mu Kristo, nga tetuli mu ddiini, tusuubira okubala ebibala ku lwa Katonda. Kati katutandike ennyingo zino tuziteekewo nga tuzeekebejja emu ku emu. God's will is paramount in one's life. Okukola Katonda ky'ayagala
kyekisinga obukulu, y'ensonga enkulu ennyo mu bulamu bw'omuntu yenna, obanga sekinoomu, obanga famire, obanga kampani, obanga loko church, obanga eggwanga, obanga omulembe. Omulembe guno Katonda alina by'ayagala gukole, yabiteesa dda. Kati ebiro bituuse, gwozaaliddwa, gwe tunula ku kalenda otandika okulaba baakuzaala ddi, baakuzaalirawa, oli wa kikula ki, obeera mu nsi ki, oli mu mbeera ki. Waliwo mu mulembe guno kuba Katonda bw'atu bwe yateesa. Era ng'amanyi nti gwe ojja kumubalira ebibala. Bw'oligwerwa Kristo, akyakuyita ojja mu Kristo. Naye bw'ojja mu Kristo, talina pulaani ya kutwala mu ggulu. Ekyo kyaluvannyuma nnyo, pulaani gy'alina yakumubalira bibala mu biro byo eby'okubeera omulamu. Kubanga nga tonaba kujja wa Katonda, obadde obalira sitaani ebibala. Era mwana tolina by'otuusiza sitaani ku buwanguzi bingi. Bw'obeera abakazi b'oyagadde n'obafunisa embuto n'ozaala abaana bagenda okuba n'emitawaana bangi, oyongedde ku bizibu. Bw'okubeera kubba, kampuni ogibbye n'okugisula ogisudde. Olina by'okoledde sitaani bingi. Naye kati nga tonnaba kufa, Katonda ayagala akukyuse. Bw'amala okukyusa, ayagala naye omubalire ebibala, kubanga sitaani si yakutonda gw'obadde obalira ebibala. Naye Katonda yakutonda era n'ateekateeka obeerewo mu biro bino. Yakuyisa mu kyalo buwere, n'akuyisa mu kyalo buvubuka, n'akuyisa mu bibuga bino ebya bukulu. Kati otuuludde, akusuubira okuba n'amagezi. Oteeka okwawula eby'ensonga ku bitali byaki bya nsonga. Eyo pointi emu. Omuntu okukola Katonda ky'ayagala y'entikko y'obulamu bwo ge makulu. Akokubiri. When we are true in Christ, it amounts to fruitfulness in our season. Bwe tuba nga ddala tuli mu Kristo, okukola Katonda ky'ayagala kyekyenkanankana n'okubala ebibala, kubanga ebibala bibeera bisuubirwa mu ekyo ekyasigibwamu. Katonda yakusigamu obulamu, akusizeemu okumanya, akusizeemu okutegeera, kati akusuubiramu ebibala. Bw'atyo bwe yateekateeka. Omanye bino osobole okubaako ky'ovamu mu mulembe gwo. Bw'onoomala nawe bakuzingeko nga bazingako abalala. Daudi bwe yamala okukola byonna Katonda bye yateesa mu biro bye, n'awummula. Twagala tuyimba oluyimba nti amaze emirimu gye nga bya ddala. Naye waliwo tuliyimba ng'abalala tebagikutte nako. Abalala nga bakoze bya kitundu. Abalala nga bakoze bye baabalagira ne bye bataabalagira. Nga bakutta akatogo ka fayiro, Katonda agenda kubaga nti mulinga Sawulo. Nti ati twalowooza na kino kikulu, mwezi kulowooza, naye takutumanga kulowooza mu ngeri eyo. Yakutuma okulowooza ku kyakugambye, si kumuyiiza. Nyongereyo. Kale. The things we accomplish in time and place are predetermined cases before the very scenarios of execution. Kankademu mu Luzungu, kawanvuko naye kankademu. The things we accomplish in time and place are predetermined cases before the very scenarios of execution. Ebintu bye tutuukako mu bulamu, bye tutuukiriza mu bulamu, ne mu bifo gye tubikolera, ziba nsonga ezaasalwawo edda mu Katonda nga n'okuzikola tunaba kutandika zikola. Mu Efeso essula 2 olunya olw'10, tuli mu gya mikono gye abaatondebwa mu Kristo Yesu olw'ebikolwa ebirungi Katonda bye yateekateeka edda ffe okubitambuliramu. Ffe tuzaaliddwa kubitambuliramu naye nga byateekebwateekebwa dda. Ku kyalo eyo gy'oli toliyo lwantaanya. Bayinza okuba baakugoba gindi nga sente ziwera n'ogenda mu kyalo gundi nga gye zifunise. Nze nabeerako e Bweyogerere, ne mbeerako mu Arua, nabeerako e Ntinda eyo gye nalokokera, ne nkomayo e Bweyogerere, kati ndi mutaka w'Ekirinnya. Siriiyo kujuza sipeesi. Ekyo nambadde ntambula Katonda ng'amanyi. Era nsuubiramu ebibala ebyenkanankana n'ekyo. Yeremiya amugamba bw'ati mu Yeremiya essula 1. Bw'oba onoobeera mwangu oyinza okubikkolayo ku binyiriri olwokuna n'olwokutaano. Zino nkulu okuwulira. Yeremiya essula 1 olunya olwokuna n'olwokutaano. Alina by'amugamba nga bikulu ddala.
tinga tonnaba kuzaalibwa nakuumibwa mu lubuto lwa nnyoko nakumanya ne nkuteekawo kugamba gwe baakumanya dda ate baakuteekawo dda baakulonda dda ne bakwapointinga okubeera ekyo ekyo tekiri ku Yeremiya yekka kiri ku bonna abantu ba Katonda kubanga atumanyi otuuseewo ekale soma tuwulire olwokunana olwokutaano lugamba bwe luti awo ekigambo kya Mukama ne kinjijira nti bwe nali nga sinnakubumba mu lubuto nakumanya era nga tonnava mu lubuto nakutukuza nkutaddewo okuba nabbi eri amawanga awo nze ne ndyoka njogera nti woowe Mukama Katonda laba siyinza kwogera kubanga ndi mwana muto kati agujumya mandaazi ye akikoze amanyi kyakola ki kyagamba musalo bamusanga ku kisaka kyakka n'omuliro yawoza ate ndi wakirimi ate sonagani nkola nkimanyi nina beedeseeyo nga ndaba nenkukunuukiriza si kubanga obasinga naye ekina kye nakuteekamu kyenjagala okujja gwe nakutegeka kukola bwoti kino kyenjagala mukayana kaakati okubala ebibala ebitusuubirwamu kyetaaga obwegendereza eno y'engeri y'ekibala ekibala kibalira ddala nga ekyo lwe babadde bakisuubiramu era bw'aba ffene n'ajjako ekiwuka oyo temumulya bw'abeera ow'ebiwuzi ebyereera aba akusaze waliwo kye bayita accuracy to bear the required or expected fruit requires accuracy oteekwa okukolera ddala nga eyakusimbawo kyayagala bw'otokola bw'otyo tobeera kibala obeera kintu ekivuddeyo eri abakazi abafuna embuto ne zifuuka enkongolo bwe bazaala kintu kiri awo akizadde n'ekintu naye kyebayita nti kibala kya lubuto lwo abeera muntu ddala mwana ddala waliwo bagamba bazaala emisota ebyo singa bikkirizaamu kuba tebannaba kumunda gayaguza ddi bwe ndimulaba nakyo ndikikkiriza naye mu kaseera kano manyi ng'omuntu azaala muntu sezibwa tebazaala muzaale oyo wolokoso bwe bibanga ebiri ndibimanya naye kati amagezi eganga nti omuntu azaala ki muntu era ekyamagero ekyali kibaddewo ku nsi kimu kyokka omukazi atamanyi musajja okuzaala omuntu tuli kinnyonnyola so wateekwa okubaawo accuracy lwaki kubanga ebintu bino bye tukola ziba nsonga ez'amalirirwa edda era nga Katonda yazibalirira bulungi n'aziteekateeka bulungi n'assaako buli kyetagisa kyonna n'aziteeka mu detail raga and very detailed very calculated and very detailed zaanukula embeera ey'engeri emu embeera eriwo kaakati wano Sawulo Katonda yamuteekawo ng'abaliridde ebiro n'emirimu gy'agenda okukola okwanukula embeera eri Abameriki gye baakola kati Sawulo yalooza nebigudde ebigwi aleeta n'okuyiiya ekintu kimaze emyaka 10 Katonda agenda okukissa mu nkola yakiteesa dda kati Sawulo avuddeyo n'amagezi agage kati awuliriza abalala awaba okuva ku specifications ezimuweereddwa kikulu nnyo okumanya n'okussaayo omwoyo ku specifics era n'okwewala omuzungu kyayita ambiguities ebyefaananyizo ebitategeerekeka kigula sooka obeeko byogera nyinza okubanga nzibisa emayiro nyingi nga nkulese n'abalala nembalekeramu owange ebintu bye tulaba kati byasalwawo dda era Katonda asobola okufuna loosi olwabo baateesewo batuukirize pulaani ze ne batabikola Katonda asobola okufuna loosi olwabo baateeseewo batuukirize pulaani ze yasalawo edda ne batazikola kati tulaba Sawulo Katonda amuteeseewo okutuukiriza pulaani ayinza n'okubanga pulaani Katonda yagipulaaninga Sawulo tannaba kuzaalibwa okusinziira ku byawandiikibwa obanga akyali muto oba ali mu lubuto lwa nnyina obanga tanaana kuzaalibwa
naye ng'alina pulani. Kakati Katonda kyeyagala ono atuukirize teyakituukiriza. Olaba loosi eryawo. So ffe tuli mirimu gya mikono gye nga tulina okutuukiriza pulani ezateze. Kubaga nti sinze nabalonda. Mwanonda naye nze nabalonda. Yakulonda kutuukiriza pulani ze. Yakuteekawo mu kifo ekyo badde yogeraawo nenzijukira nze nzaalibwa ku kyalo Ntaawo. Naye nga jjajja wange azaala kitange abeera Bbanda. Bubukamu nva ku kyalo Ntaawo ngenda Bbanda. Era mu mutima gwange nasaasira nnyo bendeseeru Ntaawo. Naye nga nti ekyo kyalo siyinza kuddayo ngenze mu kibuga. Bwe nafunanga akaseera nzize okulambula abeeno. Ojja n'omutima ogubasaasira. Buli fukeesi wonna nga naye Katonda alina ekigendererwa kye ku kyalo Ntaawo. Era yankomyawo. Tukkirize ekigendererwa kye. Kati obadde ng'oyogera ebigambo ebyo naye yongera okunyweanize. Esebo ebinsuubirwamu byebibala ebiri mu gwe byakusuubiramu nga gwe bona osimba ekitooke n'osuubirako ettooki. Era bw'osimba gonja osuubira ki? Gonja. Kati kye tuba tulina okussaayo ennyo omwoyo nga bwe twatandise. Olw'ebyo ebikuweereddwa okola byennyini n'okukimanyiriza so si ebiringa ebyo naye byennyini. Katonda alyoka aweebwa ekitiibwa kubanga kyabadde asuubira akifunye mu ggwe. Kakati we are always part of great things God is accomplishing in time. Fenna tubeera kitundu ku bintu ebinene Katonda byakola mu biro. Oyinza okuba ng'omukulembeze mu ebyo oba akulemberwa mu ebyo. Oyinza okuba omukulembeze mu ebyo oba akulemberwa mu ebyo. Nze saamanya nti ndi kusanga naye bwe twakisinkana Katonda yalina ensonga wakati wange naawe. Kaakati gwe wali omubaka we Ntaawo. Nze nagenda kukolayo obukozi mulimu wagumanya nga bwe gwatandika. Twagenda watutwala kubuulira maama we. Ekyaweereza ne butandikayo. Bwe twali nabo ne babuvaamu ne bagenda ku bintu ebyo ne bagenda awalala okukakkana nga akati kali mu mukono gwo. Kaakati nze omulimu ogwange gubadde gwa kuinfluensinga gwe mu ekyo Katonda kyeyantuma okukola. Era obadde omanyi obulambulukufu era bwe tusinkana twogera ku bulambulukufu ebyo Katonda byatusuubira okutuukiriza ffe mu kuyitibwa kuno ng'ettabi tulina byatukola ki byatusuubiramu. Ng'omulembe tulina byatusuubiramu. Kaakano gwobeera ku mizindaalo gy'ekyalo era abantu ne basiima Katonda byakukozesa. Era okukomawo eno gajo wange Katonda yeebali yatusisinkanya. Kiraba kakati wali kitundu ku kintu kino ne baguma kitundu ku kintu kino ne Nalugwama kitundu ku kintu kino ne Naalongo kitundu ku kintu kino n'abo bonna booli nabo basendagire kitundu ku kintu kino. Bayinza okuba nga abakulembeze oba nga abakulemberwa whichever naye ekintu kya Katonda yakikola era tulaba ebibala byakyo. Kati tulina okwegendereza okubeera nga tugoberera obulambulukufu bw'ebyo Katonda bye yatandika kuba tetwayiyawiya nga twewala ebisiikirize byonna okuteebereza obuteebereza ambiguity. Waliwo omusajja amita John Wesley nadde nga mpuliza Miles Munro ennaku zino n'akola statement eno nti John Wesley yagikola yali omu ku babuulizi abaaliwo mu biro ebyabwe. Yagamba bw'ati nti ku nsi kuno kansooke mu Luzungu nkidde mu Luganda. On earth without God man cannot, and without man God will not. Kankademu. Without God man cannot, and without man God will not. Awatali Katonda omuntu talina kyayinza. Ate ne Katonda awatali muntu talina kyajja kukola. Kalinga akazibuzibu naye kayinza okubaamu amazima. Katonda byonna byakola ku nsi kuno yeetaaga okubikola ng'ayita mu muntu. Ate n'omuntu okubaako kyakola
ku nsi kuno ateekwa okukikola ng'akijja mu Katonda. Bwe kiba tekiva mu Katonda tekijja kulama. Ate ne Katonda tajja biyisa mu mazike, ajja biyisa mu bantu. Kati wateekwa okubaawo abantu abategedde fomira eyo ne beetaba ne Katonda ne babala ebibala. Nze muzabbibu ogw'amazima ne kitange ye mulimi. Awatali nze temulina kye muyinza kukola. Bw'oba toli mu Kristo, tolisimbye mu Kristo, tolina kyojja kukola kya nsonga. Ate bw'otobeera mu Kristo, Katonda talina kyajja kukola. Gwe tolina kyoyinza kukola, Katonda talina kyajja kukola. Kubanga ettabi limusaze. Era abaana ba Isirayiri bwe baalema okuyimirirawo, talina kye yakola. Era n'abaleka n'alonda abalala. Ekiri ku Katonda gwe bw'omuyiwaayo ajja kulonda omulala. Era Sawulo bwe yamuyiwaayo Katonda yalonda Dawudi. Naye gwe ekikuliko nti Katonda bw'akuwandula tolinayo mulala ajja kukulonda. Ompulidde. Okay. Kaakati nno katudde ku nnyize twatandikiddeko. Katonda yasalawo ekinaaba. God determines what will be. Akatundu akalala. God chooses you to be the executor. Katonda akulonda okubeera anassa mu nkola ekyo kyasalirewo nti kinaaba. Akatundu akalala. God appoints you to execute. Takulonda bulonzi. Naye n'okussaawo akola ki? Akussaawo. Manyi basobola okukulonda mu kampani ne bakulonda walondeddwa kubeera minisita oba okubeera omukozi wa kampani eno. Naye bakuwa appointment letter. Bagala kati tukuteerewo atandika okukola. Bw'aba tannaba kukusimba tokola, linda. Yakulonze. Tannaba kukusimba. Olinga obusaale mu kiraatu ky'omuzira. Ayinza okuteekamu obusaale mu 15. Naye bw'aba tannakalondamu kukalasa, tekayinza kwebasa. Kasobola? Tekasobola. Oba ennyini yakalonze n'akateeka mu kisawo. Yakatadde mu kisawo. Naye waliwo olunaku olw'okukajjayo kati kalase. Kati abamu tupapa nnyo kubanga Mukama yatulonda n'ebirabo tubiwulira mu ffe ne tubuguzza ne tutandika okukola by'atatugambye. Naye wadde akulonze olina okulindirira appointment agende kati genda okole. Akatundu akokuna. God instructs you in what, when, where, how, and why of the assignment. Katonda yajja okukulagirira ebikwata ku ki, di, wa, ngeri ki, era lwaki, mu ekyo kyakutumye okujja ki okukola. Ebyo bye yagamba Sawulo. Yamulonda n'amugamba kyagenda okukola, n'amugamba ddi bagenda okukikola, ne wajja agenda okukikola nti Bameriki akikola atya sanyawo bonna. Lwaki? Katonda ensonga agirina kubanga baakyokoza Isirayiri awatali nsonga n'abatereka mu fayiro ye. Kati tozannyira ku kintu kyangeri ng'eyo. Beera mwegendereza specifics kigoberere. Nkusaboddeyo bikula bwe bikuzi. Mu Samwiri ekisooka essula 15 olunyiri olwabadde olwokubiri n'olwokusatu olwo. Tuwulire nga bw'abirambika kubanga kwe kuyiga kwa leero. Mind the specifics. Essula 15. Eddamu tutuwulire tunyumirwe. Olunyiri lwakubiri n'olwokusatu lugamba bwe luti. Bw'atyo bw'ayogera Mukama ow'eggye nti nekkaanya ebyo Amaleki yakola Isirayiri bwe yasimbawo okumuziyiza mu kkubo bwe yalinnya okuva mu Misiri. Kankano ogenda okuba Amaleki ozikirize eddala byonna bye balina, so tobasaasira, naye batta abasajja n'abakazi, omwana, omuwere n'ayonka, ente n'endiga, engamira n'endogoyi. Ezo zaali specifics. Kaakati mukulu Sawulo akomawo ng'akoze bulala, nga Agagi amulokodde n'ente za ssava nga yeekoledde ebibye. Ekyo n'avuga nti obujeemu, kubanga obujeemu kiringa ekibi ekyokusamira.
n'emputtu kiringa ekibi ekyobulogo. Kiringa ekibi ekyobujeemu n'emputtu kuga stubbornness. Ekigambo stubbornness kyakabi nnyo. Katonda ayinza okuba nga akugamba kino buli kiseera ng'owalira okukola kirala nakugamba nga ow'emputtu takola bye bamugambye. Bw'aba abikola tabikolera mu kiseera kye babimugambiddemu. Kubanga ow'emputtu kiseera aba alina byakola. Era bamugamba nti genda okole kino nga naye yeewozaako ate mbadde kyakola kino. Ekyo kika kya mputtu. Stubbornness. Rebellion. Kugaanira ddala kye bakugaanira ogaanira agambye emumanyi enkola ye ejja kukola bweti. Kati Sawulo yagenda n'obujeemu mu mutima gwe. Yagenda n'emputtu. Ali stubborn. Si gwe gwali gusoose Katonda ng'amutawaanya Katonda n'amunyenya kolaga ti gwe nkumazi. Akati kankubuulire twebuulire ffenna. Ekirabo n'okuyitibwa bintu bibiri bya njawulo. Kankiddemu. Ekirabo n'okuyitibwa bibiri byaki? Bya njawulo. Ekirabo ebeera talanta, bubeera busobozi. Olina obusobozi obw'okuwaapa. Olina obusobozi obw'okwasa enku oli mbazzi. Naye okuyitibwa ebeera assignment. Kati bakuwadde katala olime oba osaawe oba oyase enku ng'embazzi. Kati ekirabo tekikuwalaawalanga. Naye okuyitibwa kukuluŋŋamyenga. Kadde mwako musumba. Olina ekirabo oli muvuzi wa mmotoka. Naye kaakano tosanga buli mmotoka eriwo n'ovuga. Kubanga olina pamiti osobola okuvuga emmotoka. Oweebwa olukusa okuvuga emmotoka. Era amateeka g'emmotoka bakugamba nannyini mmotoka buli lw'ogivaamu ekisumuluzo ku kabina. Bw'oli kirekaawo omwana n'agenda akikwata naye n'akikwata n'agenda agivuga n'atomera bagenda kuvunaana ggwe. Oli bamuvunaana naye ne bakuvunaana obutakuuma kisumuluzo. Mbaddeko kennina akansingi. Kati bino ebintu sitaani bimanyi bulungi okusinga ffe. Kati kangeze ku ggwe si kuwaana. Tolina kirabo? Nina. Oba okirina. Olaba sitaani bwe yakimanya nti omusajja ono alina ekirabo. Kakati baali bakubuzaabuza okusinzira ku sitole z'otunyumiza. Ndi nga baga nti kati bakutumye Denmark. Naye amanyi ti ekitabo akirina. Naye akubuzaabuza okuyitibwa ne mu kulondebwa Denmark naye waawe ogasiza. Waawe kati akuyise ekirabo okirina. Waawe ogenda okukola. Assignment waawe bagikuwa kuba bayinza okuba bakuwadde minisita mu agriculture ate gwe n'ogenda mu birala naye nga bakulondekati yakimanya nti ono akirina naye kamubuzeebuze wano aveewo agenda akikola ekyo kitagenda kugasiza. Era kabula kati ogende Denmark n'osibula osidde. Kati oli ayinza okuba nga alina ekirabo naye nga takikozesezza bulungi. Okuyitibwa n'ekirabo birala. Kati obw'obyawula kikuyamba kubanga teriyo assignment egenda kutuukirira nga terina specifics. Teriyo katala Katonda byagenda kukuwa nga terina bulambulukufu. Bw'agamba Nuuwa okubajja eryato alambulula ekika ky'omuti, sayizi y'eryato, emyaliro gy'eryato, amadinisa agaliko n'oluggi n'ensolo byonna yamulambulira buli kimu. Era babega Nuuwa n'akola buli kimu nga Katonda bwe yamulagira. Bw'agamba abaana ba Isirayiri okuva e Misiri alambulula. Munaakwata omwana gw'endiga gwe mulabye n'amaaso gammwe nga tegulina bulema teguliiko bbala. Ekyo kimu. Ate mugukuumira ennaku 14 mwetegereza ki? Tegulinamu njoka, tegulina bulwadde bwa ngeri yonna. Bwe gumalako nga tegulabiseeko kantu konna ogwo gwe musala. Bwe musala omusaayi mugulembeke. Bwe mugulembeka musiige ku mifuubeeto ne ku mwango waggulu. Wansi temuteekawo. Baateeka waggulu ku mwango ne ku mifuubeeto. Wansi tebaateekawo. Tebaagusiiga mu kyenyi. Tebaanywako. Tebaagunaaba ngenda ku tugunaaba. Ekyo kyabagenda okukola kyekyali kimala. Baalina kwegendereza ebyo ne bakola byonna nga Katonda bw'abagambye. Bwe byatuuka ku nsiisira y'omu ddungu yamugamba Musa weegendereze okukola nga bwe nkulaze.
Musa n'alabirira abaabikisa mu nkola okulaba nga singa alina bwe kano kanaggweramu eyo ne Sheraton yawuba ekizimbe Katonda teyandikiyingiddemu. Katonda ebintu byamalirira edda bw'akulonda n'akuwa omwaganyo obikole. Aba akuwadde omwaganyo okubala ebibala, ekyo kye bayita okubala ebibala. Ovuddemu Katonda kyabadde asuubira mu mulembe gwo nga bwe yateesa naganya kati amagoba ebibala. Waliwo embeera ey'obusi bw'abantu mu kitundu gundi nateekayo gundi emuwa okubeera police officer yaakoze omulimu gwe nga police officer mutuufu akikoze era akakabaate kavuddewo. Katonda bw'ati bwe yateekateeka. So teri assignment yonna gy'ogenda kukola n'etuukirira nga togoberedde bulambulukufu. Era bw'obuuza assignment yonna gy'olimu bino mbyogera mu bulamu bwo oba mu kanisa mw'oli oba mu kampani mw'oli oba mu mulembe gw'oli oba ng'eggwanga nga mukola bukozi ebibajjira kuyiiya buyiiya weegendereze nnyo kuba Katonda awo takolerawo. Ogenda okutandika obuweereza yakugamba kukola ki ekutya era ddi era lwaki era akuleetera aboonookola nabo bwe baba tebaagala kukola bino bye bakusanze ng'okola beeyongere baba batuma ku mudaala mulala. Naye baba nga bali ku guno bajja kutegeera ebigenda mu maaso era bajja kuyisaamu ekitiibwa kubanga buli assignment either ogibeeramu ng'akulembera oba ng'akulemberwa. Pawulo yayita ne Timoseewo ng'akulembera Timoseewo. Byatuka ekiseera Timoseewo nga yakutta akati ayongezaayo Pawulo bye yakola ki bye yatandika. Mukama waffe Yesu alabikira Pawulo ku luguudo lw'e Damasiko n'amubuulira bulungi nnyo byagenda okukola. Naye ebyo bye yali agenda okukola byali bikwatagana n'ekigambo kya Mukama waffe ekyalagulwa edda mu Isaaya 49 olunyiri lwa 6 nti nkutaddewo okubeera omusana gw'abamawanga okutwala kimanyi oba osobola okubikkulawo amangu wanjirubikudde n'omusana nebikutawetawo. Kakati ekigambo yatuuka mu baamawanga naye Pawulo yatuuka mu baamawanga ku lwa Mukama waffe. Kati alina kuba mwegendereza okukola byonna nga bwe bisuubirwamu kubanga byali birambulukufu omusana eri abaamawanga n'okutuusa obulokozi bwange ku nkomerero z'ensi. Kaakati enjiri eri mu Uganda teri ayinza kubuulira n'amalako Samoni nga takootinze Pawulo. Kizibu. Kubanga Pawulo yateekebwawo okukola ekyo yali mwegendereza. Agamba bw'ati nti ayo yagamba Agripa nti bwe nali musana ogubaagulu ne gunjakira ne muvamu eddoboozi ne linga weeriki kutaddewo baamawanga gye kutuma okubazibula amaaso bakyuke okuva mu kizikiza okudda mu musana okuva mu buyinza bwa Sitaani okudda eri Katonda baweebwe omusika mwabo batukuzibwa. Nange Kabaka Agripa saali mujengo eri okwonesebwa kuno okw'omuggulu. Era bw'atambulira mu bintu bino atuuka n'agamba nti senkekanga okubabuulira okuteesa kwa Katonda kwonna naye buli kagamo kola nakababuulira era n'obulamu bwange saabubala kuba wabula ntuukirize omulimu n'obuweereza Katonda bwe yampa. Era bw'aba atuuka ne bamugamba nti gy'ogenda bagenda kukuba bw'ati bw'ayogera omwoyo nannyini lukuba lwe bagenda mukola bwe bati. N'agamba nti bannange muleme kummenya mutima seetegese kusibwa busibwa naye n'okufa ku lwa Mukama waffe. Yalina omulimu ogwamumwebwa nga n'obulambulukufu abulina. Atuuka n'agamba nti kulumwa njala kusula bwereere kukubwa kiki byonna mbiyiseemu naye byonna mpangudde kuba amaaso yagateeka ku bulambulukufu bw'ekyo ekyamutuzibwa. N'alyoka agamba nti mmanye okulwana ki okulungi olugendo ndotuusizza enzikiriza ngikuumye nga ne Katonda agadduwe waawo ddala okoze nga bwe nakusuubiramu. Kaakati ssente tekutumanga, ekirabo tekikutumanga, amaanyi galeme kwemazaamu, omutwe gwo gukulungamye bulungi kubanga bw'otoba mwegendereza kugoberera ebyo bye Katonda bye yateeka ku buweereza bwe ogenda kusanga obuzibu. Bino bye bitera okuddirira okwetulinkiriza n'okwegwanyiza. Sawulo yeetulinkiriza n'abaako ne yeegwanyiza. Pawulo yali mwegendereza
buli kantu yatunulya bamuyita kigula oli awo wayibwa omuntu yenna ng'oli mukristaayo toli mu bbanga oteeka kubaako ne woobironginga baloko kyaki oba minisitule oteeka okubaako ne wooli bw'oba oli mukulembeze oteeka okubaako ne b'okulembera bw'oba toli mukulembeze oteeka okuba nga okukulemberwa you have to belong somewhere naye awo wooli bino by'oba wekkaliriza balina okuyitibwa okulambulukufu waliwo ebirambulukufu ebyokukola oba muli ekijja kye mukola mukoppa n'ebiyitawo wasiputiimu bw'etandika namwe ne mukoppa ono bw'atandika kino namwe ne mukikoppa ebiriwo okukoppa kubanga abasinga tebalina bulambulukufu ebintu bagwamu ki igwe mind the specifics so oli dakiika nga bbiri naawe owunzike tutowano sewo amukyenjiza ebibadde bingi naye kisembyeyo ekikulu nnyo Pawulo atuukiriza omulimu gwa Katonda ogwamuteekawo abaavaawo Timoseewo atuukiriza ebyo Pawulo w'atuuka Igula naye alina kutuukiriza ebyo sempala nani tetutandikawo birala tetutandikawo birala kati olina okwegendeza nnyo okulaba nti byoliko byebyo byennyini giringa misinde gyalire akati tukakwata bakakwasizza naawe olina okakwata ng'oli wabadde akakutte n'ebirala bingi katusabe Katonda ffe omulungi n'essanyu n'obuwombeefu tusanyuse kubanga emyoyo gyaffe giridde era mmanyi nti ebirina njala era Mukama nsaba ebyo giridde tubirowoozeeko tubifumiitirizeeko ate tusobole okubyongerayo mu nnya lya Mukama waffe Yesu amiina weebale kuwuliriza program ekiwummulo kya Mukama waffe The Light and Salt Status wano ku Spirit FM 96.6